Yes, for additive view, Jimba and Zaka, the Kanomasi, Yamutiam, and Mutimina Kuba Sabam Sabasquabbing at him in the Gene Kadi. Comment section where you have a couple of comment section. I was going to go to following budget for additive UG. Jimba the Kalaiki. I just have a scabbing on the Gene Kadi. I'm going to go to the channel. I'm going to go to the channel. I'm going to go to ya Ursharkarma unaje ali Lubuuto Lwa Mutooro kono mitamba kulambira ku social media yabasinga bebuza Lubuuto Lwa Mutooro Lubuuto Lwa Mutooro yafunye mulimo ku mukutu gwa Saturday mu lyonga ogwa Esannyu manyanga ogwa makula yafunye gwa mulimo yana TV presenter wajja ne munange omukyalo na Lubuuto Lwa nga ate wadde bamanyi okola akola video nabalinga mwami na mchaka kabasinga bweza kiki Lubuuto Lwa Lubuuto Lwa Ursharkarma wali omwana omusoga baleka boge olusoga ka Ursharkarma ani ni olusoga kiba kizibu omuntu okuba nga olina gyova ng'oli musoga nga tomanyi musoga era tulumanyi oba ati okukyama nga wola abasulo bamanyi olutoolo abakiga bamanyi olukiga abanyankole bamanyi omunyankole abanyanda bamanyi olunyarwanda abatanzania bamanyi oluswayiri ngeje bikora ki Ursharkarma ama nyoli olusoga nemunanga lyo nga bwengera bifanne nawo bigengera munange si edit si bigoni Lubuuto Lwa ddala amatero kiri bisa abadde abuuza okumala ebbanga tenkusyako na kontenti abatatateka kontenti ku social media nebamukazi okumala omuwa alabika yakuba penalty mu penalty no Mutooro yakuba watufu munangi byebitamba tambula esawe no ku social media nsonga za Ursharkarma munangi ahali Lubuuto abasinga bagamati Ursharkarma inabangi basoso kubanga afuna Lubuuto baselebo bafaba amanya abayimbi bafaba amanya abachara mba basoso kubanga afuna mba basoso kufuna Lubuuto mama pitamba mpula kupola ku social media abasinga bebuza n'ebyembuto bya mpalo oba nedda abasinga bebuza nti munange n'ebyembuto bya mpalo oba nedda anti Ursharkarma asose abayimbi abakola ki abasinga ninga munange kuyoza weza kokakoka kwe kuli ku social media ku side ya Ursharkarma ku social media platform zezi nabane balimu kumuyoza weza olwokufuna munange Lubuuto kati saawa erindiddwa ya kuzaala nenga Lubuuto olukulu agenda kuba azaali saawa yonna Ursharkarma agenda kuba azaala essaawa yonna nenga omwana agatambatambula galaga nti munna Lubuuto Lwa musajja mukulu amanyikiddwa nga Mutooro mbagambye nti Mutooro yafunye omulimu ku TV ya Saturday mpya munne wa makula yafunyeko omulimu era nga munnange kwakula eno omukyala ali Lubuuto omwami ali mukukola ki mukukyapa bagitafa additive kisala nga omufoolo nga ne fadi yevyinizi